Simanyi masaka ga mboozi eno gye ndeese, wabula abaganda bange mwena mbalamusa. Simanyi masooka ga mboozi eno gye ndeese, wabula abaganda bange mwena mbalamusa. Emirembe ngala abaganda baalugera, guno ogw'endwadde ku luno ogutunye. Waliwo ekipindupindu kissa baweerako, busokko ne sumama asero wayirindi n'enziku nabyo biruma nnyo. N'ono siriimu mwattu atumalawo. Dikugoolanga ffe tetuli naawe, tolimba abantu timulina eddiiku, kyambuleera kyammwe gwe ne kisabbuuni. Obukodyo obwali awo saasooka kubutegeera. Kati nze bwe mmala okwekolera erinnya eryange nga Ddiikuula, ate ng'omusajja oyo namutendekako ku ndongo. Kati ye n'anjagala ankolemu, anfunemu ssente nga nzannyamu katemba. Tandiikiriza ng'omuntu bw'otandika ng'olengejja lengejja, nga tusinkana abadongo abalengezi. Olwo gwe omusanga wa? Kyaggwe enkoko njeru eyo. Kaakati bwe yandaba ne tubeera nga ffenna, kwatamu kwatamu, omanya abadongo tubeera twagalana, kwatamu kwatamu, era bwe tusinkana abadongo tubanga baluganda. Kati ye ne yeefuula mpola mpola, n'atandika okunzannyamu anfunemu ki? Ssente. Kati mu kifo kya Ddiikuula nanga ekijjankunene, olw'okuba nfaanana ekijjankunene lwa bino bye mba nnyambadde, n'atandika mpola mpola okuyimba. Kati nze mu kutandika okumuyimba nga yakuba paati ezi ssatu, kijjankunene paati 1, kijjankunene paati 2, kijjankunene paati 3. Nange obusungu ne bugenda nga bunzijula, nga ndaba ntambulirako. Kati nze ne neeyambisa omukisa obutamwatula linnya. Nze ne ŋŋamba nti Walujjo. Akalanga byabaki? Byabayine. Ye takalanga mayido ge. Kakati ne nteekako kisabbuuni, era bangi balwawo okukimanya nti kisabbuuni ye gundi ye mukaabya, era nabayita mu paati. Bajja nga ne batimba nga bagamba nti Ddiikuula, tulina eddiikuula. So nga siri nabo, nga tulina eddiikuula. Kafeero agenda okusisinkana Ddiikuula, so siriiyo. Kati ne nyambalira mukaabya mutumye kisabbuuni, era yalwayo okukitegeera. Yalwayo okukitegeera, namukwekera ddala wala. Oluvannyuma baakitegeera luvannyuma nti ye kisabbuuni. Olwo lulimu okuwaayiriza n'okukonjera, gw'osobola okufuna essente. Era ne mbategeeza abantu nti yali amanyi nti nze ndi kisiru, so nga nze ntegeera. Kati nali nange nali neerwanako, nga ngezaako okumutegeeza nti ono Ddiiku gw'ovuma gw'omukolamu bukozi ki? Ssente. Wanfuula ente y'abato, anti ekiwuka ekitaluma ye nte y'abato. Kati yali anfudde ente y'abato. Yaŋŋamba nti mpe n'ennya amazina ku nguudo, ate tulya n'embizzi embisibisi. Kwoyo walagi? N'agamba biddukisi mwena emitwe giba gyasala ensalo, ng'owalabye naawe. Wano mu kusiibula kyavaga nti nkwagalizza eddembe, ng'asiibula nze Walujjo mwennyini. Nange kwe kumuddamu kaloddo, paati ey'okubiri. Esooka Walujjo, ey'okubiri kaloddo. Era luli kweno kaloddo, luli kweno. Leero Ddiikuula Champion Actors essaawa ebeeramu eddakiika 6 n'obutikitiki 72. Amawulire mu Lugiri Bada gaagano ng'omutabbizi ndi Muzeeyi Ddiikuula Mataseka, bw'olaba nsese ng'emmwe empeera gifungudde. Okusooka gino gye mitwe gy'ebikulu eginaagabaamu. Accident de Kabusa eguddewo ku luguudo olutabaddeewo olwaleero. Nze Muzeeyi Ntabaazi Ddiikuula original 84. Eyombanga ne Kafeero. Ettendekero ly'abamanyi b'amateeka lyazeemu nate okuwandiisa abayizi abapya. Mmwe abaagala okwewandiisa mu kumenya amateeka musabiddwa okuba n'ebisaanyizo bino wammanga. Oteekwa okuba ng'osimbukira mu sipiidi 6 era ng'obbyeko okumala ebbanga eriwera, ng'olina enkovu z'emigga egiwerako, ne mu kiseera kino ng'onoonyezebwa poliisi. Wabula ababbi mwenna musabiddwa okweyanjula ku kitebe ekikulu ekya poliisi mu Kampala, ne bye mwabba musabiddwa okugendanga nabyo, poliisi esobole okumanya eyasinga okubba omwaka oguwedde. Okuyimba n'okusanyusa abantu nkutandikira mu ssomero gye natandikira e Masunga mu P1. Amawulire ag'ekifuulannenge twatandikira mu masomero. Ebikokyo oba ebitontome. Nga bw'oli bw'anaagamba eno Namagalo Namagalo, eno yewerekera Namagalo, eno nteevuunya nteevuunya, eno yewerekera nteevuunya, kano akasajja kasajja wala, kino ekibatu nabbatu bbatu. Ebintu ebyokutontoma. Mwanange mulayigira okutontoma amawulire. Kati mu kiseera ekyo twali mu ntalo. Kati nga waliwo amawulire ge tuyita Radio Katwe. Kati nentandika nga abantu bagaagala nnyo. Ddiikula ngeri gye twasoma Bayibuli nga tuli baana bato. Ffe twasomanga ebitundu mu church. Nalijja mu Lubereberye essuula 10. Ddiikula mutabani wa Ezekiya. Lubereberye essuula 10. Mwonna gye erinnya eyo. Kati nentandika okupafominga emizannyo egyo ne neeyita Ddiikuula. Ofiisi yaffe yali ebeera Kaleerwe, mabega wa Saint Review Theatre. Nga bwetwetendekera. Kati nga nze bwondaba, kangeze kankusigira ekifaananyi ky'ennaku zino. Teri muntu asobola kumpa 10,000 nga ngenze mu kibiina kye nze njagala olunaku. Kati singa nze nkwata endongo yange nenyiba 5, newali 5, newali 5, newali 5, bugenda okuziba nga nina 10 gyange. So nga ate bwe nagenda mu kibiina tebajja kuzikola ki? Kuzimpa. Kati olw'obuvunaanyizibwa bwa famire yange, nze nkolerera baana bange. Nagaana okuyingira mu bibiina by'abantu nga nze neekolera byange mu masomero ne ku street, mu masomero ne ku street. Omuzannyo gwe nasooka okukola guyitibwa Ennaku y'Obutasoma. Ogwo ngutandika mu 84. Y'obutasoma wagwawo olumbe nga baluyita kawumpuli. Ndi ku nsonga eyo. Kati ne bannonda, kati ne kafule nga gwe baalonda ogenda okubala emirambo egifudde kawumpuli. Kati bwe nagenda okubala emirambo egifudde kawumpuli, ne ŋŋenda nga ntema omuti, buli muntu afudde nga ntema omuti. Mu kifo ky'okuwandiika nga ntema muti. Kati ne ntwala ekinywa ky'emiti nga nkitisse, nkitwala ku ggombolola. Kati ntuuka ku ggombolola, ow'eggombolola yali amanyi nti nja kugenda mbiwandiise buwandiisi. Kati nze bambi olunaku y'obutasoma nagenda nga ntema omuti omuti omuti. Natwala kinywa kya nku ne mbaga nti bano bantu abafudde kawumpuli. Nzannyiranga mu masomero nga bampita mu masomero ag'enjawulo. Kuyimba era kyenkana nakutandika nga ndi muto kubanga nakoppa nnyo Dani Muggula ne Ssebadduka. Ennyimba zaabwe zannyumiranga nnyo mu buto. Kwanjula ebyange byali byenkisa ennyo, njatule mbangi mpone ebyokudaga. Ntose okwanjula ebyange byali byenkisa ennyo, njatule mbangi mpone ebyokudaga. Bulijjo mukwano gw'ababiri bwe guba ogw'okukuta, tegubaamu nkwaso oba buulirudda. Bw'aba wasooba munno n'amuganza, kale tomunena nga buba butamanya ggwe. Kireetedde bangi okutuuka ku bucwano nga tebamanyi bambi busi gye buvudde. Wempeera amagezi amazima amatuufu, timwogere emikwano muwone emikwano. Wempeera amagezi amazima amatuufu, timwogere emikwano muwone obucwano. Kyevudde nevamu nga n'ensonyi nzisudde, njatule mbanje omwana gwe nalonda. Njagala nale buli omu akikwate, ne bw'oleeta 10 ali omu gwe nnasiima. Njagala omwana ng'amata mu kyayi, ne bwe mukwatako bwe nti neebaza eyazaala. Aliwa omwana gwe nnasiima, watali bambi mbeera namulwadde. Aliwa omwana gwe nalonda, watali bambi mbeera namulwadde. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala kulikodinga luyimba ku Plan B Records. Tulikodinga ennyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo.